Butereevu tuli mu kooti e Makindye, kooti y'amagye, era nga eno muganda wange Besigye ne mukwano gwe Obeid Lutale gye basimbiddwa maaso g'omulamuzi Freeman, era nga emisango gye bavunaanibwa buli omu kati agimanyi, misango gya kwagala kuyeekera gavumenti nga bagezaako okubeera nga bafuna emmundu okuva wabweru w'eggwanga n'ekigendererwa ekyokumaamulako gavumenti ya General Museveni. Anna agafeeyo mu kusooka, kubanga bino bannange byenkutegeeza birimu ebyo ebiriwo essaawa eno. Ebijja maaso tujja kuba tubyogerako nga bwe bitambudde, naye nga munnange embeera ebadde ya bonkenke nnyo okuva ku makya, era kigambibwa okuba nti balooya ne ttiimu ya Besigye babadde basoose kugigaana kubeera ng'eyingira mu kkooti, era omulamuzi Freeman bw'atyo yategeezezza nti tewali munnange ensonga yonna erobera ttiimu ya Besigye kubeera ng'eyingira kkooti n'abantu be, n'olw'ensonga eyo n'atwala eddakiika 2 nga akyawummuzaamuuko ku ntambula ya kkooti nga bwe basolovinga oba bwe bamalawo ekizibu ekyo bakkirizibwe okuyingira. Era nga munnange Martha Karua ono kamukyala w'amaanyi mu ggwanga era Kenya, era nga yaliko Justice Minister, bw'atyo munnange naye y'omu ku abo abali e Makindye wali mu General Court Martial, Dr. Kizza Besigye wamu ne political associate Haji Obeid Lutale gye bali mu kuwera ennemba n'emisango egyo munnange gye nkutegeezezaako waggulu, era nga omusango gwonna mu kuguzingazinga kugezaako oba kukola lukwe kumaamulako gavumenti ya General Museveni nga bagezaako okubeera nga bafuna emmundu okuva wabweru w'eggwanga n'obuyambi bwa ssente. Kati Karua bw'atyo munnange awerekeddwako mukyala wa Dr. Kizza Besigye, Engineer Winnie Byanyima, wamu ne ba top opposition officials abalala, Ken Lukyamuzi, bonna babaddeyo n'abawagizi ba Besigye bonna abasobodde bwe bati munnange tebalutumidde mwana. Karua era nga yabadde asuubirwa era nga ya leadinga defense team eya Dr. Kizza Besigye wamu ne Lutale, bw'atyo abadde akola ku mpapula ze okubeera ng'afuna practicing certificate okuva eri Uganda Law Council. Martha Karua bw'atyo munnange yabadde amaze okubeera nga awaayo particulars ze ne ku kkooti wali kaziwaayo munnange okulaga nti munnange yazze okubeera nti ensonga eno ate yagiwumamu omutwe. Wiiki ewedde looya wa Besigye nga ye mmeeya wa Kampala Erias Lukwago bw'atyo yatukakasiza natugamba nti Karua yagenda muganda wange okubeera nga aliidinga ttiimu egenda okuweerereza Dr. Kizza Besigye, era Karua mu kunnyonnyola yagambye nti Besigye musajja we, comrade we, era n'ayongerezaako n'agamba nti alina okukola kyonna ekisoboka mu solidarity okubeera ng'ayimirira wamu ne Dr. Kizza Besigye. Yategeeza n'agamba nti he is a comrade in a politics trying to get our country right, nti ono munnaffe nnyo mu byobufuzi era tulinnya mu kimu, era munnange talina kirala kyayagala okuleka okubeera nga atereeza eggwanga lyaffe mu kkubo ettuufu. Era n'ategeeza n'agamba nti ye nga Karua yali ayise Besigye ng'atongoza akatabo ke, era n'akakasa nti ajja kubaayo, naye munnange nga ategeezeddwa nti Besigye yali yatuuse dda mu kibuga Nairobi agenda okulaba nti mulungi, ate nga Besigye talabikako. Oluvannyuma yakitegeera nti munnange yali yagombeddwamu dda obwala era baamuvuze dda paka Kampala. Karua si Munnayuganda, Munnakinya. Omukyalo ono bw'atyo yasazeewo okubeera nti yali presentinga Besigye wano mu byamateeka, era nti alina okuba nti kwegamba okubeera nti nno akiikira Besigye engeri gy'atali Munnayuganda, kitegeeza nti alina okufulfillinga necessary requirements, empapula ezeetaagisa n'ebisaanyizo byonna nga munnange amateeka
begakirambika wano e Uganda okusinziira ku section eya18 eya Advocates Act. Foreign lawyers ababadde baagala okubeera nga bakolera ebyamateeka wano balina okubeera nga bava kisooka mu Commonwealth country. Ensi erina okuba nga member wa Commonwealth era balina okubeera nga bafunye temporary practicing certificate wano e Uganda era nga balina okubeera nga balina akakwate oba nga basinziira mu law firm, bali affiliated ku law firm emu wano e Uganda. Kati bano bakozeseza ya Lukwago and Company Advocates. Kenya okuva lwekiri nti munnange yemu ku ezo ensi eziri mu Commonwealth, kitegeeza nti ekyo kisanyizo kisooka Karua abeera akiyiseeko. Kakati ekisanyizo ekyokubiri, amateeka gagamba nti omuntu oba lawyer alina okubeera nga ataddeyo wano application ye eri Law Council era nga Chief Registrar alina okumuwa temporary practicing certificate. Alina okumuwaawo ka certificate oba ekipapula ekiraga nti akkirizibwa ekyekiseera obuseera. Ensonda ziraga nti Karua amakubo ge gamu ge yayiseemu era nti yabadde yamaze dda okubeera nga asaba special practice certificate okuva eri Uganda Law Council era nga bw'atyo yabadde mukakafu nnyo nti eyo agenda kuba agifuna olunaku olwaleero. Era ekiraga nti munnange bw'atyo yabadde yagifunye dda okusinziira ku ngeri gy'abadde awaayo ebimukwatako wali ku court martial, ekiraga nti already babadde balina okubeera nga babimusaba. Yagambye nti namaze dda okubeera nga nsaba special license. Olwo neyunge ku Mwami Lukwago wamu ne ttiimu ye okubeera nga tudefendinga Dr. Kizza Besigye. Ebyo yabyogedde ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwa Desemba. Jukira nti omusango muganda wange guliyo lunaku lwakubiri era essaawa eno bwe twogerera guli mu kutojjera wali mu kooti ey'amagye e Makindye ennaku z'omwezi nga 2. Law Society eya Kenya okusinziira ku Karua yatugambye nti munnange yo yabadde yawandiise dda nga yamutadde dda nti genda bo ne bamuta nga bakonfaminga ti munnange lawyer eri ajjudde ataliko kubuusabuusa, ne bakonfaminga munnange nga bakakasa nti ddala mu butuufu advocate era ng'asobola okuwoza mu kooti enkulu n'emisango awozezza egiwerako mu kooti enkulu ey'e Kenya nga ali munnange ku rank eya senior counsel era nga kweri sigamba nti yaggwako dda. Kalulu munnange nga ne current practicing certificate agirina nga bino munnange bye byetaagisa okubeera nga afuna license wano e Uganda, abeera licensed. Bw'atyo n'akakasa nti yetasaba kubeera general practitioner wano mu Uganda, wabula kyayagala ayagala ka special license just kuwuliriza Dr. Kizza Besigye wamu ne omukulu Lutale kyekyokka. Kale munnange ekisanyizo ekyokusatu nga bwe nkutegeezezza nti alina okuba nga alina law firm gyali affiliated nayo wano era nga eno nga ekisanyizo ekyokusatu egenda kuba ya Lukwago and Company Advocates. Karua agamba guno musango si mupya gyali era badde abigoberera bulungi nnyo ebyokuwambibwa kwa Besigye era yamaze dda okuteekawo embeera nga atadde gavumenti ya Kenya ku bunkenke okubeera ng'ennyonnyola butya eggwanga eddala bwe lijja mu ggwanga erya Kenya eryetongodde ne bayingirayo ne bawambirayo omuntu omugwira kijja kitya. Era n'akakasa nti bo munnange bamaze dda okubeera nga bateekayo okuvumirira kw'ekikolwa kino ekyokuwambibwa kwa Besigye ate nga era munnange kimenya constitution eya Kenya oba ssemateeka. Agamba nti ne constitution ya Uganda nayo okukosa n'eya region nga East Africa, East and Central wamu ne international instruments byonna munnange tebikkiriza kintu ekyo kyakolebwa ekyomugwira okubeera nti nno
awambibwa nti eggwanga lirijja ne lisindikayo abajambala ne bamuwambira mu nsi endala etali ensi ye kyabeera agenze, ekyo munnange kimenya mateeka. Era n'akakasa nti munnange babadde bamaze dda okubeera nga bawayaamu ne Lukwago koligi we, era bwatu n'akakasa nti kati already ali set nti omusango guno abantu bagutunudde nnyo wano mu East Africa wamu ne Africa okutwaliza wamu olwo ne international community. Lukwago bwatu yatubadde tukakasiza nti tiimu y'abantu 50 balooya nga bali wamu ne bannayuganda Kintabuli, bannayuganda ne bannakenya bonna munnange be batyo bagasse obwongo okubeera nga bakiikirira Lutale ne Besigye wali mu General Court Martial. Ebisingawo tugenda kuba munnaye tubikuwa akawunvu n'akagga basazeewo ki, omulamuzi asazeewo ki.